kale katwebaze Mukama Let us give thanks to God. taata omuyinza w'ebintu byonna God Almighty, twala ekitiibwa take all the glory olw'omulimu ogw'amaanyi for the great work, ogw'ettendo the gw'okola mu glorious kifo work kino. that you're doing in this place. Twebaza olwa bishopu We thank you for Bishop maama bishopu and also the mom n'abasumba n'abaweereza bonna and the pastors and other ministers olw'omulimu ogw'ettendo for the glorious gwe work bakozeseza mu kifo kino. that you've enabled them to do in this place. Nakawungeezi ka leero And even at this moment, genda okwogera n'abaana bo we are going to speak to your be children, waggula n'omusaayi gwo the ones you redeemed with your ku blood. omwoyo omutukuvu atusomese Holy Spirit, teach us. atubikkulira omutima gwo. Reveal to us your heart. Ekitiibwa n'ettendo kinada gy'oli. Glory and honor will be to you. Amen. Amen. Musobola okutuulako wansi. You may take your seats. Njagala kuddiza Katonda ekitiibwa I want to glorify God atuwadde omukisa okuyimirirako mu maaso gammwe for the opportunity given to stand before you. ate mutusabire nnyo kubanga And also pray for us so much. nadde simanyi nti ne bishopu anaabeerawo Because I didn't know even Bishop will attend. naye awali okwagala tewaba kutya But where there is love, there is nothing to olw'okuba hide. mmanyi nti anjagala Because I know he loves me nange mwagala and I love him too, ne bwe nkola ensobi even if I make a mistake, angololera mu kwagala. he will put me upright in love. Tebaza Katonda olwa Bishop Ssenfuma I thank God for Bishop nga Senfuma. famire nga ministry As a family and ministry, timwenyumirizaamu nnyo we are proud of him. kirina ebintu bingi bye tumuyiseeko. We've learned so many things from him. Nagoberera testimony ye nempa omukisa I followed his testimony and I was blessed. era ngikozesa nnyo nga mbuulira olumusogera linnya lye And I give reference to it while preaching, though at times I don't speak out his naye name. nkozesa nnyo testimony ye kuba nagyekamu ebintu bingi. But I give reference to his testimony because I learned so many things from So it. Bishop weebale tuwejjirayo Bishop, thank you for opening up. notalekayo na buli kantu konna. And you did not leave anything aside. Bweba togiwulirangako nkusaba ogiwulirize If you've never listened to it, I beseech you to do so. ejja kuwa omukisa. You will be blessed. Akawungeezi ka leero ntambudde ne mukyala wange This afternoon I've moved with my wife. namusinkana mu 1994 I met her in 1994 ne tugattibwa mu 1996. and we were wedded in 1996. Christmas yaffe yasooka titwalina kyamisana titwalina kyaggulo. Our first Christmas we never had lunch and we didn't have dinner. Ali omusumba yamubuuzanga There is a pastor who used to naye ask her, Isaac oyo wamwagalako ki? what did you love about Isaac? Sijjukira nti namuwayo wadde ka sweet mu courtship I don't remember even giving her a sweet in our courtship, naye yanjagala but she loved me. ne olwaleero akyanjagala. And even to date, she still loves me. So ngenda musaba namugambye nja kwogera eri abantu abalinga mmwe And I requested her that she will speak to people like you. ate ewaffe nga nkansolinga nnyo abawala n'abakyala. And at her church, she counsels the ladies and the women. Y'omu ku basomesa bagenda mu bufumbo. Pardon? Asomesa bagenda mu bufumbo. She's one of the people who do counseling to those who are getting into marriage. Namusabye ajja ayogereko nammwe katono nange ntandikira awo. And I request her to come and speak with you, and then I will continue from where she will have stopped. Bamuyita prostituuka. She is called Prostituka. Mukama atuwadde abaana abalenzi bana. The Lord has blessed us with 4 sons. Ababiri bamaliriza university. And the first one is finishing the university. Mukano kwange Bishop Ssenfuma yatugamba tuzaale Bible yonna. My friend Bishop Senfuma told us to give birth to the entire Bible. Ffe twatuukira ku wookuna. For us, we only stopped at the 4th one. Amaanyi ne gagwamu. And then we lost the strength. Simanyi ye waatuuse. I don't know where he has reached. Oba gituuseeko kimu kyakubiri. Maybe he's halfway the Bible. Yatukuba enjiri Bible yonna. He gave us the gospel of the whole Bible. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Katonda waffe mulungi. Our God is good. Era ekiseera kyonna And all the time, nange nsanyuse nnyo okubeera mu kifo I'm kino so delighted to be in this place olunaku olwaleero today.
njagala kusaamu ekitiibwa taata ne maama. I want to honor the mom and dad. Tubakubireko mu ngalo Let us bannange give them a hand clap olw'okubanga batutegekedde obudde nga buno. because they have arranged such a moment for us. Kiba kiraga taata omusumba omulungi alowooza ku ndiga ze. It shows a good heart of a father and a good shepherd who thinks about the sheep. Kubanga emirundi egisinga abasumba twerabira nti waliwo ba singles. Because many times we the pastors forget that singles. Ne tuconcentratinga ku bafumbo. And we always concentrate on the marrieds. Naye tumwebaza nti yatuteeseza ekiseera ekirungi nga kino. But we thank him because he planned such a good time for us. Era nkukubiriza And I urge you, luno tolutwala ng'enkuŋŋaana eza bulijjo ze wali don't olabyerabyeko. take this as any other conference that you've ever been Baako in. ky'ojjamu, Pick something from it. baako ky'oyiga Learn something ekinaakwongerayo mu lugendo. that shall enable you to move on in the journey. Njagala kussaamu ekitiibwa abaweereza ba Mukama mwenna mu biti byammwe. I want to honor all the ministers of God in your categories. Tusiima nnyo omulimu gwe mukola. We appreciate the work that you do. Mukama abawe omukisa mu mulimu gwe mukola mu bwakabaka. May the Lord bless you for the work you do in the kingdom. Amannya baganjudde nze Prosi Kituuka. She is Prosi Kituuka. Ndi mufumbo omwami y'oyo. She is married and that is the husband. Tumaze naye emyaka 25. And they have been together for 25 years. 25 gye twakatambuza. So far, 25 years in Naye marriage. tetunnamala. But they are not yet done. So far awo we twakatuukako. So far, that's where they have reached. Naye neebaza Katonda But I give thanks to God kubanga kitwala kisa kya Katonda. because it takes the grace of God. Kuba nzijukira bwe twafumbiriganwa mu 96 Because I remember when you got married in 96, waliwo abaatuddirira awo. there are those who followed after. Naye couples ezimu tezikyaliwo. But some couples are not existing at Waliwo the couple emu gye moment. tuzze twogerako ne munnange. There is a couple usually talked about with my friends. Bayulika dda. They have already been torn asunder. Kati ffe bwe tuba tuyimiridde So if we are still standing, tugulumiza Katonda we atuwadde ekisa. glorify the Lord for the grace given to us. Mu budde bwe nnina obutonotono The little time that I have, kye nawulidde okugabanako nammwe kati mwe muli bawala bange batabani. what I failed to share with you, my daughters and sons, Kye kigambo mu luzungu kye tuyita character. embala, Character. embala. Buli lwe tulowooza ku bigambo by'obufumbo Whenever we think about the words of marriage, waliwo ebintu bye tukulembeza there are things we put at the forefront. nga okwekolako For example, working upon naddala ku yourself, sayidi y'abakyala. makeup on the side of the women, Gamba n'oba ng'olabika bulungi. so that you appear good. Ekyo kintu kirungi nnyo. That is a good thing. Abasajja agamba njagala nkoleyo kasente. The men say, I want to work to make some money. Nakyo kya magezi. That is also a word of wisdom. Naye ng'ate oluusi waliwo ekintu kye tulagajjalira. But there is something we are reluctant at. Yet kikulu nnyo And yet it is very important, okusobola okuwanirira omuntu bw'aba ayingidde mu bufumbo. which can sustain someone when they enter into marriage. Naye nga tekitandikira eri ng'oyingiddeyo, But it doesn't start when you've already entered marriage. kitandika eno nga tonnayingirayo. It begins before you get into marriage. Nsaba Omwoyo Omutukuvu atuyambe tubeeko kye tufuna mu kino. I pray that the Holy Spirit helps us to learn something from this. Bwe njogera ku kigambo character, When I talk about the word character, mu bugambo ebitono mu bufunze, in brief, ntegeeza empisa. I mean your behavior, Ekyo ky'oli. who you are. Abantu bakunnyonnyola batya? How can people explain you? Enneeyisaayo bagyogerako ki? What can they say about your character? Emirundi egisinga ebyo tetubitwala ng'ekikulu. Many times we overlook this. Era oyinza okusanga omwana omuwala nga yamanyi nze nina eriiso, And you can find a lady who says that I have a good eye. nga ye bw'atunuza eriiso lye, When they bring out the eye, ebirala tomubuulira. you never tell them anything else. Naye kye nzudde mu bufumbo, But what I've discovered in emyaka marriage, gino 25 gye naakatambulako, for the 25 years moved so far, akabinako figayo obulungi, your bum, your figure, your appearance, your Sente. beauty, the money, byonna bisobola okukolera obufumbo, bisobola okuwa obufumbo. all of them can give you marriage. Naye ate ekikuwanirirayo But what sustains you there kye bayita character. is what we call character. Tulabyeko abawala abalungi wabakala
abalala nga bafumbiddwa. We've seen some women who are very beautiful and they've gotten married. Abamu ne bafumbirwa abasajja abalina kasente. They get married to men who have money. Naye bwe mubanga mu bufumbo temuliimu mbala ng'omusajja oba omukazi talina kye bayita character. But in marriage, if the woman or man lacks character, kye kitera okusuula marriage ezisinga. that is what throws down most of the marriages. Kubanga ng'omwami bw'abadde abagamba, Because just as my husband has told nze you, nafumbirwa omusajja yali tafaanana bw'atyo. I got married to that man when he was not looking like that. Saafunye budde buwera kumusaba tuleete ku bufaananyi. I didn't get enough time to ask for some photos so that we could move along with him. Pastor Mutunzi olala otuwanga obudde kubanga bano abawala bano oluusi basuubira baagala biri waggulu eri. Mr. Mtunzi, next time you give us ample time, because these ladies think they want those things that are high above. Naye bwe tubalaga ku bufaananyi bwa gye nvudde waffe, But when you bring some of the photos of our history, ogamba nti ekiwaniridde omukazi oyo oba omusajja oyo you say that what has sustained this man or woman, waliwo waagumiikiriza. there is somewhere they have endured and been patient. Okugumiikiriza kwokka Patience alone, kitwala kuba nambala. it takes one to have character. In fact embala Character kaba kabonero ka bukulu. is a sign of maturity. Embala Character kaba kabonero nti omuntu oyo ali mature. is a sign of someone who is mature. Kubanga nze nzijukira omwami bw'amala okumproposinga, Because I remember after my husband proposing to me, nasooka nange ne binkaluubiriramu. it was also tough on my side. Teyalina mpisa mbi. He did not have bad morals. Ebirala byonna yali tabirina naye ng'atya Katonda. He did not have anything else, but he didn't have anything else, but he was fearful of God. For sure ebirala byonna yali talina. He never had anything else. Nga ne waabeera talina. But even where he was staying, he never had where to stay. Naye najja abasajja bagumu nnyo. Men Yajja are so n'antomera. bold. He came. Tinali kawala kasomesa I was katicha. a teacher Ate akawala akaali kematiramatira bwenti. and a lady who was proud. Naye baba bagumu munnange yantomera. But he was bold enough to confront me. Naye nga bwe mutunuulira But every time I would look at him, talina yadde starting point. he never had even a starting point. Nensooka kinneetera okwesika mu mutima ne ŋŋamba Mukama tugenda kutandikirawo. So somehow I had to withdraw because I was saying, Lord, where are we starting from? Naye bwe nagenda mu maaso ga taata, But when I went before the Father, Mukama n'aŋŋamba ekigambo kye siryerabira. the Lord told me a word that I will never forget. N'aŋŋamba nkuwadde mutima gwe. And he said, I've given you his heart. Ne ŋŋamba ka ŋŋende n'ogwo ebirala byonna nzibirize. And I said, let me go with that. Let me leave all the rest and just believe. Kubanga twalina peya y'empale emu, twalina empale emu n'essaati emu ey'embaga ne kooti y'embaga era. We had one trouser, one shirt, and one coat. Nnyumba. That was the luxury we had. Ng'ebirala bwe namugamba leeta engoye nteeke mu keesi ze tunaagenda nazo mu honeymoon. When I told him to bring the clothes so that we can pack what to go with for the Bye honeymoon. yaleeta saagala obimanye. I don't want you Naye to know what he napakinga. brought, but I packed. Naye ndi wano okukakasa But I'm here to confirm to you nti Katonda ampadde ekisa. that the Lord has given me the Nti mu grace mbeera eyo yonna gye twayitamu, that throughout that situation, oluusi ng'omwami emmere emulema okuleeta eka. at times he would even fail to bring food at home. Awo ne nkyapawo ne njiyawo ke nnina. And then I would go and get something that I have. Twali tubeera Busega roundabout We wali. were staying at Busega roundabout. Naye nga maama wange tabeera wala nnyo ku luguudo lw'e Nakawuka. And my mother was not staying far on Nakauka Road. Emmere alina nnyingi. And she had a lot of food. Naye nalowooza But I thought, nga buli lwe tubulwa emmere every time we would not have food. ne ŋŋamba bwe nnaagendayo ne musaba emmere. If I dare go and ask for food from her. Ekisooka omwami baali baamunyooma kuba teyalina kantu. First of all, the man had already been despised because he had Nga nothing. nze nzekka nze mukkiririzaamu. I was the only one believing in him. Kati nga bwe ndowooza okugenda okusaba maama emmere, So when I would think of going to ask for food from my mom, maama ajja kunyooma omwami wange. my mother would despise my husband. Ajja kutandikirawo aŋŋambe And she would start from there and say, Tetwakugamba. didn't we warn you? awo ne ŋŋumawo. And then I was bold. Ekyo kitwala mbala. That takes character.
bayibuli egamba eri mu bakolinso ekisooka 13 okuva ku lwokuna okukkirira The Bible says in 1 Corinthians 13 from verse 4, waliwo weegamba nti okwagala kuzibiikiriza it says that love can endures. covers It covers. waliwo okuzibiikiriza okwo There is that covering. kitwala mbala It takes character. so basebo ne banyaba abampuliriza So ladies and gentlemen, listen. byonna ebirala tubikoleko Let us work on all the rest kubanga bikulu because they are mwana important. gwe muwala werongooseko olabike bulungi Work upon yourself and look good. naawe bulaaza wemanyiza okunaaba kwegamba n'okwoza Even you, the brother, bathe and also you omanyi wash. oluusi babulaaza kwegamba bagayaalamu There are Biyita some brothers who kugayaalamu. are reluctant. babagambye amwe mother of boys I told you I'm a mother of boys. wabaawo le bagayaalamu naye naaba naawe muno oleme mwesitaza aleme kwegamba kugira n'agamba yi naye bulaaza n'okunaaba tanaaba At least bathe so that you don't become a stumbling block to someone to say that you even fail to shower. ne sente zikole zibeewo Also go and work and have the money. akalimu kalifune okole obeeko Get the work and ky'onootandikirako do and work to get the money. togamba ng'oyo bulaaza yatandikira ku ziro ebyange biveeko Don't say that brother started from zero. Leave alone that. ebyaffe byali birala Ours was different. era tobyerippako And don't cling on naye that. nze nkuwa amagezi But I give you counsel. ekitanda bw'oba tonnakigula wandikiguze If you haven't bought a bed, buy gulayo ne one. ku busepiti Also obutandikirwako buy some saucepans to begin with, oteekewo entandikwa so that you have a beginning. oba obadde osula mu galagi ya pasita genda opangisa If you akazigo are staying in pastor's garage, go and rent a room, weerage ng'omusajja so that you manifest, you show your manhood. nga munno bw'omugamba nsulayo ku nnyumba za bena That when you tell someone, I sleep over there, ku muzigo namba 6 awo wensulaawo room number 6, that's where I sleep, nga naawe olina location you also have a location. byonna tubikoleko Let us work on all things. naye above all things Naye okusukkuluma kw'ebyo byonna, tukole ku mbala let us work on the character. abantu abasinga mukama tuteereddewo abatuyamba Many people, the Lord has given us people to support us. naye tulina amalala mangi n'olugezigezi But we are so proud and we are oli wiseacres. bw'agezaako okuyamba When someone tries to support you n'akugamba naye oluganda ng'oyogera nnyo and they tell you, muwala brethren, gwe. you speak, you're so talkative. nze saagala kamanyiiro I don't want familiarity. nagamba ko niyo oluganda naye obuntu bw'ogira nga buyitawo nnyo ate ne bugende no waggulu eno wala nnyo But those clothes you put on, they are very short and they move up to this side up. abo bakaddiye Those ones are just edged. kwegamba abantu bateekateekawo embeera So people create a okulaba nga situation tebayambibwa ku karakita yaabwe to see that they are not helped concerning their naye character. ekintu kimu kyenzudde mu nsi muno But one thing I've discovered on earth, no one is self made tewali muntu nga gwe osobola okwefuula ky'oyagala okuba. wabaawo katonda baakozesa okutufuula They are people the Lord uses to make us. tugenda kulaba ku muwala gwe bayita ruth We are going to see Ruth. naye nga tetunnagendayo But before we go katusooke there, tusome proverbs 31 verse 10 engero 31:10. nsomereko mu luganda Engero 31:10. Omukazi omwegendereza ani ayinza okumulaba? Kubanga omuwendo gwe gusinga wala amayinja amatwakaavu. mukama yeebazibwe Amen. ey'oluzungu egamba a woman of noble character Omukazi omwegendereza. noble character Omukazi omwegendereza. ekigambe bwotyo noble character Noble character. kivuunule wama muvuunuzi noble character Omukazi alina embala ennungi. n'agamba ani ayinza okumuzuula Who can find one? bwe naadde ndowooza akagamba ako who can find When I was thinking about that word, ani ayinza okumulaba. which means there is somebody seeking after Ekyo kitegeeza nti waliwo anoonya. kati mwe bawalamu abali wano njagala bagamba So ladies, here I want to tell you, ng'oggyeko obulungi n'okuba nti olagika mu bantu putting aside the beauty and the fact that you can be seen among the people, abasajja ku bye banoonya one of the things men are looking banoonya for, nnyo omukazi ow'embala they are looking for a woman of noble character.
Kyova Bayibuli egambye ani ayinza omuzuula. That's why the Bible says, who can find one? Ennyiriri eziddako ne zigamba nti ali priceless. Tosobola muteekako muwendo. And the following verses say that you cannot attach a price to Tosobola that woman. mugerageranya na ddoola. You can't compare them to the dollars. Naye ate ekirala ekijja mu mutima gwange. But another thing that comes into my heart, Nti bali rare. they are rare, tebalabika. Batono. They are few. Gamba nze ndi omu ku abo. Say I am one of them. Nkusabidde obeere omu ku abo abatono. I pray that you're one of those rare ones. Ate ffe ekitufuula ab'enjawulo. And what makes us Nti different ate tulina ne Kristo munda mu is ffe. that we also have Christ inside us. Ekyo kitufuula ab'enjawulo. That is what makes us different. Baleme kutwogerako enjogera eteri nnungi. That they may not speak ill about us. Mulokole waawo maama. That born again there. Akakaddirira tekanyuma. The following portion is not good. Omukazi omwegendereza. A very careful woman. Omukazi ow'embala. A woman of noble There is a character. certain man looking for you. Waliwo omusajja akunoonya. Naye nze kyemmanyi nti bw'aba akunoonya, But what I know, if that man is seeking for wanda you, ajja kuzuula. they will discover you one day. They will find you. Ajja kuzuula. Ruth chapter 2 quickly. Luusi essula ey'okubiri. Okay. Nsomera okuva ku nnya olwokubiri okkirireko wansi awo. Zimu tunaazibuuka. Ruth nga wakava ku kyabalamuzi awo. Yaddirira ekyabalamuzi. Omuwala ono gwe tugenda okugabanako nga bwe babikkula. This woman we are going to share about, Ayina embala gye njagala tumuyigireko. she has a character I want us to learn. Tusomere okuva ku lwokubiri okkirireko wansi nnyo bumangu. Chapter 2. Yeah, from verse 2. Luusi essula ey'okubiri olunyiriri olw'okubiri. Awo Luusi Omumowaabu n'agamba Nawomi nti, kaŋŋende kaakano mu nnimiro nonde ku birimba bya sayiri nga ngoberera oyo anankwatirwa ekisa. N'amugamba nti, genda mwana wange. N'agenda n'ajja n'alonda mu nnimiro abakunguzi we baayise. Era olwatuuka n'asanga ekitundu ky'ennimiro ekya Bowaazi eyali ow'omu kika kya Erimeriki. Era laba Bowaazi n'ava e Besirekemu ng'agamba abakunguzi nti, Mukama abeere nammwe. Ne bamuddamu nti, Mukama akuwa omukisa. Olwokutaano, awo Bowaazi n'agamba omuddu we eyali akunguzza abakunguzi nti, omuwala ono waani? Omuddu eyali akunguzza abakunguzi n'addamu n'ayogera nti, ono ye muwala Omumowaabu eyakomawo ne Nawomi okuva mu nsi ya Mowaabu. N'ayogera nti, nonde mbeegayiridde nkuŋŋaanye abakunguzi we bayise mu binywa. Awo n'ajja era asiibye wano obwenkya okutuusa kaakano, wabula ng'ayingiddeko mu nnyumba katono. Awo Bowaazi n'alyoka agamba Luusi nti, towulira mwana wange, togendanga kulonda mu nnimiro endala, so tovanga wano, naye obeerenga wano kumpi ne bawala bange. Olw'omwenda, amaaso go gabe ku nnimiro gye banaakungulanga, naawe obagobererenga. Sikuutidde balenzi obutakukomangako? Era ennyonta bw'eneekulumanga, ogendenga awali ensuwa n'onywa kwago abalenzi ge basenye. Olw'ekkumi, awo n'avunnama amaaso ge n'akutama, n'amugamba nti, kiki ekindabizza ekisa mu maaso go? Genda ku lw'ekkumi n'olumu olw'obudde. Olw'ekkumi n'olumu, Bowaazi n'addamu n'amugamba nti, bambuulirira ddala byonna bye wakakoze nnyazaalawo
nnyazaalawo kasooka afa era bwe waleka kitaawo ne nnyoko n'ensi gye wazaalirwamu n'ojja mu bantu be wali tomanyiiko. 12 Mukama akusasulire emirimu gyo era oweebwe empeera etebulako. Mukama Katonda wa Isirayiri gwe weeyuna wansi w'ebiwawaatiro bye. Mukama akuwa omukisa mukwano. Ebirala ojja kwesomera essula eyo. You read the other Njagala scriptures tuyigeko there. katono ku karakita ya Ruth I want us to learn a little about the character of eri Ruth. abaana ab'obuwala. To the ladies or the women, Ngenda kubiyitamu mu bufunze nga I will be brief summarizinga. and summarize. Ruth Ruth yali mu Mowabu, was a Moabite, ekitegeeza teyali mu ggwanga ly'Abayisirayiri Meaning ly'Abayudaaya, meaning she was not from the Jews. yali munnaggwanga. She was an alien. Ate kubeera munnaggwanga And to be an alien, nga baali bava mu ggwanga Katonda be yagamba abaana ba Isirayiri temuwasangayo, she was from a nation where the Israelites had been commanded not to marry from kubanga there. Abamowaabu be bamu ku baana Luti be yazaala mu bawala be. The Moabites are some of the children whom Lot. Lot gave birth from his So own Katonda children. n'agamba abaana ba Isirayiri temuzaalanga temuwasanga Abamowaabu. And the Israelites were told never to marry the Moabites. Ekyokubiri, And secondly, Ruth yali nnamwandu, Ruth was a widow omwami we ng'amaze okufa. after the husband had died. Kyova olaba ebikwata ku marriage That is why concerning marriage, teweeraliikirira nti waliwo ebyasooka okwonooneka. you don't worry about what went astray in the Oba beginning. oliawo waliwo ebyakusobako eri Maybe some emabega. things were perverted behind. Gwekola ku karakita. Just work on your Katonda character. ajja kuyisaako akutuuze w'oba The Lord tosuubira. will take you to where you don't expect. Ono omwana muwala And this girl, yalaga embala. she saw character. Teyabeera loyo eri nazaala we. After being loyal to her mother-in-law, Ono omukyala nga naye afiiriddwa mwami we n'abaana be. and this lady had lost the husband and the Bafa children. naye Mowaabu bakomawo But e Beserekemu. But Moab was coming back to Bethlehem. Nga bakomawo e Beserekemu. While they were coming back to N'amulayirira Bethlehem, mu ssuula esooka olunyiriri olw'ekumi nti ngenda kubeera naawe wonna w'olaga. she was told that I will be with you wherever you'll be in the first chapter, Kati verse wano mu 16. ssuula ey'okubiri tumulaba agamba Nazaala. So in chapter 2, we see her telling the mother-in-law. Amugamba maama gwe beera wano kanze ngende nnoonye ku mmere. She was telling the mother-in-law, stay at home, I go and look for food. Mu ngeri endala tuleme kufiira wano njala. In other words, we ought not to die from Yali here. muwala mutetenkanya. She is a lady who was looking for a way out. Ng'ate mukazi ali hard working. And she was hardworking. Enjala tuzisiige naye ate tubeere n'omutima ogwagala okukola Let us paint abakyala. the nails, but let us have a heart that desires to work. Waliwo abawala abanaffe ennyo abatayagala kukola bo baagala baami babateereko bakozi. There are girls who are so lazy and they don't want to work. They want their husbands to give them maids. So bw'omuleetera alinga gwe nafumbirwa agamba eyo longo namba. If you try the one I got married to, that one will tell you that that's a wrong number. Owooluganda yiga emirimu mukyala ali wano yiga emirimu. You lady here, learn how to work. Ewo w'obeera we bakuyigiriza ku mirimu yagalawo. Where you are and they are teaching you how to work, love that place. Kubanga okubeera hard working kulina we kunaakuyisa. Because being hardworking will enable you to pass through Kati omwaliwo somewhere. omugagga ono Bowaazi. So now this rich man Boaz, Omuwala ono bw'agenda okulonda emmere. when he came to pick the food, Katugambe sizoni yali yakungula kasooli gwe let us assume tutegeera. that it was a season of harvesting maize. Agenda n'ekikutiya kye. She went with her bag N'agamba nze ka ngende nnonderonde bu kasooli and she obukunkumuse. said, let me go and pick the maize that has Obusitalidde mu fallen. nnimiro tufune emmere. The one that has remained in the garden will get some food. Atandika naye ennimiro gye yagwamu But the garden where she yali landed, ya mugagga Bowaazi. it was of Boaz the rich man. Bowaazi bw'akomawo When Boaz came back okujja okulambula ku baweereza to be, come and check on the servants, alaba omuwala. he saw a woman. Ekisooka n'asooka amukuba. The first thing is he was stricken by this woman. Abuuza abanga ati omuwala oyo. And he said, this lady here? Kati njagala kutegeeza waliwo atunula n'omukuba. So I want to inform you there is someone who looks at you and you strike them. Naye nga tannaba kugenda wala kukutuukirira. But before approaching her,
waliwo ate be yasooka okwebuuzaako She first made inquiries from other n'agamba people. mumbuulire ebikwata ku muwala oyo Tell me the background about this person. teweerabira tuli ku karakita Don't forget we are talking about the character. ono gwe babuuza teyamala kuteesa na ruthi This one who was asked did not first sit with Ruth. amunnyonnyolako nga ruthi tamanyi He explains when Ruth doesn't know. kyova olaba kirungi gwe weeyise bulungi kubanga tomanyi akwogerako That is wa why it's good for you to have good character, because you don't know who is speaking about you and where. and what will they speak about you Ate kiki kye banakwogerako. ekyo kikulu That is important. naye mu byonna bwe tuba tugenda wansi tulabye But when we consider the next verses, we see, omusajja n'amunnyonnyola omuwala ono this man explained about this woman. n'agamba ono ye muwala bwati bwati yajja ne Nawume And then she said, this is the woman who came with Naomi. ku lunyiri olw'ekumi In verse 11, omukyala Ruth bw'amala okujja mu maaso ga Bowaazi after Ruth coming before Boaz, Bowaazi n'amugamba mpulidde byonna Boaz said, I have heard everything. byonna by'okoze okuva omwami wo lwe yafa okutuusa olwaleero Everything you nazaalawo have done ever since your husband died and to date when you are with your mother-in-law. kye neewuunya ku Bowaazi What I am surprised about ekyokufa Boaz, kwa bba wa Ruthi teyali nsonga the death of the husband to Ruth was not a point, naye yawambibwa karakita but y'omuwala he was captivated by the character. ako kakuyiseeko badde osumagiddemu You missed that, were you dozing? ebyokufa kwa bba wa Ruthi The death of Ruth's husband, n'okuba nti Ruthi nnamwandu and the fact that Ruth was a n'okuba widow, nti Ruthi munnaggwanga and the fact that Ruth was an alien, ebyo tebyakola that didn't work eri Bowaazi to Boaz. naye embala ya Ruth But the character of ye Ruth, yawamba Bowaazi it is what captured Boaz's mind. ab'emikwano nina bingi bye nabadde ndaba ku muwala ono Friends, I have seen so many things about this mbadde nga lady. musomako okumala ebbanga ddene I've read about her for a while, nendaba nti ono omuwala yalina empisa but I saw that she had good morals ezaawaliriza omusajja ono that compelled this okubeera man attracted to her to be attracted to era her. mu maaso eri gye bimalira And at the end of it all, omusajja yamalirira n'amala n'awasa Ruth this man purposed to marry Ruth. omuwala eyali nnamwandu She was a widow. njagala kuzzaamu maanyi gwe gwe ŋŋamba nti waliwo ebyasoba emabega I want to encourage someone who says, my past is messed up. waliwo ninayo olwebeeya lw'abaana Pardon? abamu mubuyita layini y'abaana emabega olinayo nga mukaaga Some of you may have about 6 children behind you that you gave birth to. abazaala okyali muto baakutandika olina 14 You gave birth when you were still young. You began at 14. obwana omukaaga tebwalwa kuwera And you made to 6 children. olwalokoka omusajja n'agamba ewaani wane wange tewaba balokole And when you got saved, the man said, I don't host any born again ate here. naawe njagala kugamba there is still hope I want to tell you what Charlie Subi. kola ku mbala Work on your ate character. naawe akyannaba kufumbirwako yadde atalina kye wali oyiseemu And even you has never gotten married and you've never passed through anything, embala yo nkulu nnyo your character is very teweerabira important. tukirabye eri mu ngero Don't forget, we've seen it in waliwo Proverbs. omusajja anoonya omukazi ow'embala There is a man looking for a woman of noble character. ono omukyala yafumbirwa omusajja taikun This woman got married to a tycoon. ate tekyakomaawo And not only that, n'ayingira mu lineegi y'abajjajja ba Yesu she got into the lineage of the forefathers of Jesus. kubanga Bowaazi yazaala Jese azaala Dawudi gye bimalira eyo layini Yesu mwajjira Boaz gave birth to Jesse, and at the end of it all, we see the lineage. naye nga waliwo kye yakola But there is something she did. njagala kugamba ng'omwogezi omu bwe yagamba I want to tell you, just as one speaker said, things don't just happen ebintu tebimala gabaawo. essaala tuzisabye We've prayed. mukama ali luyiwa Where is the Lord? muleeta ndabe mangu Let him come and see me oba ali very wano fast. mukama simuyitaako nga Where is he? I ntambula don't want to pass him. essaala tuzisabye We have made enough naye prayers. bwe banaamala ne babuuza neiba But if they dare ask the bwe neighbor, banaamala ne babuuza omusumba wo if they ask your pastor, anaakwogerako ki what will your pastor say about you? omanyi oli okumutuukako namuga They approach someone and the person says, oh, saba nnyo you need to pray earnestly. oyo gw'oyagala oyo You love that one? muwala wange naye maama That one is my daughter, saba but nnyo
You need to pray very hard. ako kamugamba saba nnyo That portion of prayer earnestly, kitegeeza karakita ye eriko ebibuuzo. it means that the character has question marks. Tugende mu maaso ga Katonda Let us go before the nga Lord tusaba while we are omugambe praying, Mukama kola ku mbala and we yange. tell him, Lord, work on my character. Kati nga bwe mbagambye nti embala bw'eteba nnungi Just as I've told you, if the character is not good, tojja kusobola kigambo kye bayita marriage, you cannot handle marriage. because there are so many temptations there. Kubanga waliyo ebikemo bingi. Nze nafumbirwa omusajja nga si musumba. I got married to a man when he Nafumbirwa wasn't a plaza. pastor. I got married to a brother. Wakati awo n'afuuka omusumba. And along the way, he became a pastor. Yafuuka bufuusi, saafumbirwa pastor. He just became a pastor. He didn't get Era married to bwe a yafuuka pastor. najjira ne mubuuza kati oli musumba? And when he became a pastor, I asked him, "You're now a pastor?" Nga sikitegeera bulungi naye ng'afuuse. But he had become that, but I wasn't understanding Basebo ne it bannyabo well. abali wano muliko calling y'okubeera bakyala b'abasumba bangi mu mmwe. Some of you have the calling of being pastors' wives. Ekinaakuyamba okubeera mukyala pastor n'oweza emyaka nga gye ndimu n'okweyongerayo. What will enable you to move on in marriage when you're a pastor's wife and you make the years that I have and you even exceed? N'otolumako bakristaayo matu. And you don't bite the ears of the Christians. Kyala pastor omu One of the pastor's wives, yalumako omukristaayo okutu. She beat off the ear. Manyi kyamumulumisa. Do you know why the ear was Sister beaten? yali yagenze dda mu counseling. The sister had gone for counseling. Kati agenda okuwulira ali mu kukaaba asindogoma. So she had when she was crying and groaning. N'agamba weyingidde dda wano obwedde oli wano owekabyakabya. You've been here crying. Okutuba kapa. And she got the ear and beat it off. Naye Katonda bw'aba akuzimbyemu embala. But if the Lord has built a character in you, Ogumiikiriza byonna. you endure everything. Ogumira byonna. You are patient. Ozibiikiriza byonna. You cover everything. Ate n'oddayo eka n'ofumba. And you go back home and cook. Taata w'abaana okulabika ati onfumba. For the father to my children to appear the way you see Nange him, nkoze I omulimu am gwe a good mulabirira cook. nange nga naye bw'andabirira. I do the good work of taking care of him and he does the same Naye to me. ng'ebisoomooza bingi bassebo ne bannyabo. But the challenges are many, ladies and gentlemen. Gwe bw'oba owoza nze tebakinkola ekyo. If you are there saying that cannot be done to me, Sooka oddeyo ku lusozi. first go back to the Mugambe mountain. Mukama kola ku mbala yange. Tell him, Lord, work on my Nze character. sigumira ebyo. I cannot bear that. Lunaku lumu nga tukyali mu mbeera embiibibi bw'etyo. One day when we were still in a bad situation, Nali tutula entebe zaffe zibeerawo bbiri bwe ziti. our chairs used to be two where we Mu used to kyaki era sit. ezaffe bazaawula ziba bbiri. And they were always set apart, they were Ate mu two. biseera ebyo zaali myufu. And during that time they were Balala bonna red. batuula ku bwa pulasitiika. All the others would sit on the plastic chairs. Kristaayo saaviisi emala okuggwa. At the end of the service, Bantu bajja bambuuzabuuzaako. people were coming to greet me while I was seated. Omukyala n'ajja n'antunuulira bw'ati. And the lady came and looked at me Yali like this. mumyufu bw'ati. She was very, Koze ekiviiri. she had worked on her hair. Yenna yeekubye makeup. She was all full of makeup. Oh. Neyambalidde akatengi kange. I was putting on my tench. Naye nga nze mukyala musumba. But I was the pastor's wife. Najja n'ambuuza. She came and asked me, Bulijjo gwe mukyala pastor. every day you are pastor's wife? Badde simanyi. I said, I don't know. Ne mutu- Kati bw'oba tonywedde binywa mu mbala. So if you have not been built in character, Ojja musika ebiviiri. you will pull off the hair. Bino ebintu ebimu tubirabyeko. Some of these things we've seen, Basista baŋŋamba nga ffe abasajja tobatugambirako. the sisters are saying you're not talking about the brothers. Kubanga obudde bumpeddeko. Let me also talk about them. Abasajja The men. nammwe embala nkulu nnyo. Character is very Nze important. kimu kye mmanyi. One thing I know, Tewali muzadde there is no parent akkiriza muwala we who allows the daughter kufumbirwa musajja atalina mpisa. to get married to a man who has no morals.
era bw'onooproposinga omwana w'abandi And if you propose to someone's daughter, bajja kutandika okunoonyerezaako. they will begin making research about you. So wange bwe nagenda eka ne mbagamba So when I went home, I told them, baatandika okumbuuza mwana wange. they asked me, whose son? Kati muzeeyi ekyannyamba yali amanyi taata we. So what helped me was that my dad knew his father. Batabani ba mwami gundi awo. Oh, the son to so Yaluwayo ku and bonna mumbuulire. so. Which one exactly? Oyo ayogera empola empola. Okay. Oh, that one who talks slowly. Nga banoonyereza ku mbala. They were researching about the character. Kati ate ffe mwe abasajja oluusi temubitwala ng'ekikulu. So the men at times don't consider this as important. Kubanga era embala oyo yejja okuyamba okugumiikiriza omukazi Because gw'onoowasa. it will also enable you to be patient and endure the woman you marry. Bwe bagambye nze gwe yawasa nali mwangu. Do you think that when he married me I was easy? Nange nalina embeera zange. I also had my own things. Katonda ajja atukolamu mpola omulimu. The Lord has done a work in us. Isn't that Ajja true? kukola bukozi. He just does a work in Naye you. naye yalina okuba n'embala eŋŋumiikiriza. But he also had to have the character of being patient with me. Naye gwe bw'obeeraawo. But if you're there, Nze sikolagana n'obwo obukazikazi obukola bwe buno nze nga kitange bwe yali. I cannot work with such a woman who does this and this, just as my father was. Ate bulaza nkwegayiridde. And brother, I beseech Bw'oba you, onoowasa. if you are to marry, Weeyambule taata wo. just unclose your Weeyambule father, kojjaawo gwe wakula naye. your uncle you grew up with, Weeyambule jjajjaawo. undress your grandfather, Weeyambule. just undress everything, Oyambale Kristo. and you put on Christ. Abamu bajja ne bakojja baabwe mu bufumbo. Some of them even just come with the character of their uncles in marriage, Kubanga oyo gwe yakula alaba. because that is what they grew up seeing. Yabanga ayingira bonna ne batetema. When he would enter the house, everyone would be scared. Olwakubanga kengere. The moment they make the alarm, Buli omu n'anoonya w'atema. everyone looks for where to hide. Omukazi n'ategeka baafu y'amazzi. The woman puts the basin of water. Atandika omukuuta She enkyakya. begins scrubbing the feet. Emmere agimuliisa agalamidde ku They kitanda. just feed them while sleeping on the bed. Bw'onojja ne kojjaawo mu bufumbo. If you're coming with your uncle in marriage, Oleese obuzibu. you're causing trouble. Kojjaawo mweyambule. Undress your uncle. Ŋŋamba endowooza eyo n'embala eyo eya kojjaawo gwe wakula olaba atuntuza. I mean that mindset and character of your uncle whom you grew up seeing when Bayibuli he's doing etugamba that. put on Christ. Bayibuli etugamba okwambala Kristo. Oyo Kristo yagumiikiriza byonna. Only Christ can endure everything. Yabeeyalinga na byonna. He is the one who can bear everything. Ekirala ku basajja nga mweteekateekamu eriya y'okuwasa. Another point to the men as you prepare to marry. Mu lubereberye wandiika lubereberye 2:22 paka 24. Write Genesis 2:22 to 24. Bayibuli egamba The Bible says, omusajja, a man, not a boy, si mulenzi, omusajja lubikula olusome mukabawo. olwabirimu ennya lukale oba osoma olw'obudde. olubereberye 2:24. Omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina, ne yeetaba ne mukazi we, nabo banaabanga omubiri gumu. Awasa bamuyita muki? The one who marries is a man, Not a boy. si mulenzi. Kati olina okukula to a level of a man. You must grow to the level of a man. Kyova olaba nkugambye musajja gwe bw'oba onoowasa. That's why I've said, you man, if you're to marry, Nga biri mu ndowooza yo ne mu when pulaani it yo. is in your mind and in your plans, Kyandibadde kyamagezi otandike okugula omufaliso ogugwa ove ku it gwa is waka. very important that you buy a mattress for yourself. You leave the one at home. Ogwa pasita guleke. Leave the pastor's mattress. Pasita abadde akwagala nnyo. The pastor has loved you so Naye much. ebiseera bituuse naawe ofuuke But the musajja. time has come for you to become a man. Bulaza mutabani wange omu mu kyaki yajja n'aŋŋamba One of my sons in church came and told me, nga bamugobye mu galagi w'abadde asula. when he had been chased away from the garage where he was sleeping. N'agamba ate mami yabadde anjagala naye dadi olwakomyewo n'angoba. But he said that mommy loved me so much, but when daddy came back, he chased me away. Ne mugamba kati olw'okula. And I told him, now you're growing. N'agamba kati nkole ntya. And he said, what should I do? Ne mugamba bw'ofunayo obusente obusooka pangisa And I akazigo. told him, when you get some money, rent out a room. Nange
n'aŋŋamba sirina yadde omufaliso And he said, I even don't have a mattress. ne mugamba nja kwazika omukeeka And I said, I will lend to you a mat. n'antunuulira nga atamutegeera And he looked at me as if he wasn't ndowooza getting yali me amanyi well. nja mugamba jangu tugende osule ewange Maybe he thought I would tell him that come and stay at naye home. nga ndaba eddenzi lituuse okuwasa But I saw that this man had reached the age of marriage. era yawasa munnange And he married. emabegaawo n'anzijukiza n'aŋŋamba mukama akuwa omukisa And then he wanyamba reminded me some time back that God bless you, you really helped me. tukooye enjogera We are fed up of the eri saying abakazi abajja eri abasumba to the women who come to the ne pastors, balompayo abaami baabwe and they report their husbands. n'agamba musumba ono mutabani wo mulenzi bulenzi And they say, Pastor, this son of yours is a mere boy. omanyi omulenzi byakola Do you know what the boy does? yeebaka mu buliri They sleep in the bed, n'alinda n'abuuza maama leero tunaalya and then they come and ask, Mommy, what are we eating maama today? yayiyaako It is the okulya mother to look for what to eat. ama abakyala nga mugamba that is a boy Now, no gamba nti oyo mulenzi. omwami n'amugamba bukyala n'amugamba renti babanja And then the woman says, rent, we have arrears. maama tolinaayo gwereeta Oh, you don't have anything? kwegamba buli Just kimu bring some. bamuwa buwiize boy So everything is to be given to him because he's a musajja boy. gwekyo nsaba okinyoome You man, I request you to despise that, weerage ng'oli musajja so that you manifest that you are a man. be ready to be a man Weteketeeke era ng'oli mweteefuteefu okuba omusajja. omulembe guno musumba gwonoonya abantu This generation has perverted so people. omwami wange yali talina ssente My husband never had money, naye nze nalina mentality nti amakazi babawasa buwasa but I had that mentality that the woman is married. era nze ekintu kye nanoonyeza ssente yali kyenyingi dresi yange The only thing I had to look for money to buy was the changing dress. omusajja yalina okunoonya ssente za reception anoonye ezagawuni anoonye ssente He had to look for money for the reception, for the gown. He had to look for the money. kati bwe tukyusizza mu bintu So we have exchanged marriage things. ziri bwe ziti We are doing like this. omukazi akulangira ssente ze ze The yakuwasaamu woman will talk to you and tell you how she married you. yet it is the man to marry Ate ng'omusajja y'alina okuwasa. munsonyiwe naye kiyiseewo ndowooza I have made that point wandiika clear. ephesians maliriza na luno abaefeso essuula 5 nnyo 23 Ephesians 5:23. olwo njagala olusome bambi batabani mbaagala nnyo naye bino bibagasa My sons, I love you so much, but this is for your benefit. onoodimandinga otya respect nga buli kimu bakukolera kikulire How will you demand respect when everything is done for you? Abefeso 5:23. lwokka Kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we. Era nga Kristo bw'ali omutwe ogw'ekkanisa. komaawo omusajja gwe mutwe gwa mukazi we The man is the head of the woman. ku mutwe gwe kutuula kuliko amaaso The head has the eyes to see, naye bino byonna ebiri kungulu but everything that is on the outside, tebifunctioninga weero singa obwongo buba tebukoze it doesn't function well if the brain is not working. amaaso wali olabyeko omulalu Have you ever seen a mad ng'amaaso person? galaba When the eyes can see, emmotoka agiraba n'agiyimiriza he can see the naye car and ng'obwongo wano stop it. tebugira bulungi But when the brain doesn't kati work ekimu ku well, bintu ebikulu mu mutwe bwe bwongo so one of the important things in the head is the brain. mwe muli okulowooza kwo That is where your thinking is. mwe muli pulaningi yo That is where your planning is. w'olowoleza eby'omu maaso That is where you think about the future. bayibuli egambye omusajja gwe mutwe gw'omukazi The Bible says the man is the head of the woman. bwe twali tukula waliwo slogani abavubuka gye baakozesanga While we were growing, there was a slogan that was used by the youth, kyomutwe ogutakola that a head that does not function, wakawulyako bagamba gukola gutya it makes the legs tired. tegukoya bigere byokka naye buli paati y'omubiri endala ekoowa Not only the legs, but the whole body gets tired. kati njagala abasajja mubeere mitwe So I want the men to be the heads, kubanga ekyo katonda kyabayita because that is what God calls be you. ready to be a man Weteeketeeke ate obeere mweteefuteefu okuba omusajja. weteeketeeka okubeera omutwe Be ready to be the head. nga bwe bakubuuza
When you are asked, daddy leero tunaalya ki, Daddy, what are we eating today? ng'omugamba kanzije, You just say, let me ne come. weetooloolamu. You move around. Nze nebaza omwami wange yeetooloolanga n'aleeta I akawunga. thank my husband. He would always move around and come back with posho. Nayo Christmas gy'agamba eyasooka. Even that first Christmas he talked about. Ngenda okulaba ziweze 12 eza 24. I saw it was 6 p.m. on the 24th. Ate nafuna mangu olubuto. And I conceived very Baddeeyi fast. balakalirira ennyama. And they were roasting beef. Akawoowo kampunyira. The aroma was coming to me. Nga mwami ali mu buliri asirise bw'ati. And he was in the bed silent. Ne ngenda mpenjula ka curtain. I went and removed the curtain. Ne mugamba daddy, I tapped him, Daddy, tunaalya ki enkya? what are we going to eat tomorrow? N'asooka asirika. He first remained silent for a while. N'agamba kanzije. And he said, let me come. Nagenda okulaba ayambala n'afuluma. He put on his clothes and moved Naye bwe out. yeetooloola, But when he moved around, yakomawo ne kwota y'ennyama he came back with a quarter kilogram of meat n'emyera mu kaveera. and some pieces of Mumukumire mu ngalo matoke. taata oyo. Aleluya! Amen. Oyo bamuyita musajja. That is what we call a man. Era nafumba And I cooked. nange n'enkuma akasigiri n'enkalirira oba kwota naye yali nnyama. I lit the sigiri and also roasted the beef. Oba emyera gya 2 naye nafumba emmere. Whether the fingers of matoke were of 200, I cooked food. Naye bino eby'okubuuza taata tunaalya ki nange But simanyi. these things of asking, Daddy, what are we going to eat? And you say, I also don't Ono know. nfuuyo bamuyita musajja, Mukama akuwa This one omukisa. is called a man. May the Lord bless you. Aleluya! Amen. Basebo ne bannyabo ebintu bya ddala. Ladies and gentlemen, this is real. Aleluya! Amen. Kati abasajja mweteeketeeke. So the men, prepare yourselves. Teekateeka obwongo bwo n'omutima Prepare your gwo. mind and your heart. Omanye nti ndi musajja. So that you know that I am a man. Aleluya! Amen. Era nze ŋŋamba nti omusajja ow'obuvunaanyizibwa And I said that a responsible man, tagamba nti simanyi. he never says, I don't know. Ekyo ekigambo tekiva mu kamwa ke. That word doesn't come out of Kati his gwe bw'oba mouth. tomanyi ani amanyi. So if you don't know, then who knows? Abasajja muŋambe ye. The men say yes. Mukama abawe omukisa musumba obudde bwange. May the Lord bless you. Hallelujah. Amen. Ekitiibwa kya Mukama. May the glory be to God. Nze olina ky'ofunyeemu. There is something I've gotten. Nze ngenda kwogerera mu dakiika nga 25. I'm going to use about 25 Ngenda gabana minutes. ku kigambo okukyusa ekifaananyi ky'olina munda mu ggwe. And I'm going to talk about changing the image that is inside of you. Kifaananyi ki ky'olina munda mu ggwe. Which picture is inside of you? Abantu bangi balabika bulungi ebweru. Many people look good on the outside, Naye munda ng'alina ekifaananyi ekibi. but inside they have a very bad Kijja image. kubeerera kizibu. It will be very hard Kugenda ewala okusukkuluma ekifaananyi ky'olina. for you to supersede the image that you have. Nze okubanga emyaka ogibaze. Because you may have counted the Naye years, ng'ekifaananyi kyo ekiri munda tekyenkana na myaka gy'olina. but when the image you have is not equal to the picture you have, Kirungi wenjogerera katuuti. it is very good if I talk about it on the Amafuta gaawo pulpit. bayigiriza ku muntu ow'omunda. The anointing that teaches about the inner Naye man. olunaku lwaleero But today, nzikiriza nti tuzze okuva mu bitundu eby'enjawulo. I believe we've come from different places. Mukama ayagala obeere n'ekifaananyi kye munda mu ggwe. The Lord desires you to have His image inside you, Weerabe nga bw'akulaba. that you may see yourself the way He sees you. Bw'onaatandika okweraba nga bw'akulaba. If you perceive the way He does, Tewali kye yakuyikira ky'otajja kusobola kukola. there is nothing that He has called you for that you will fail to do. Tewali kye yakuyitira ky'otajja kusobola kutuukako. And there is nothing that you will fail to mount to if He has called you Byonna towards mu biro it. byabyo ojja kubituukako. You will mount to the full measure of them. Amaanyi g'omuntu tegali bweru.
The power of man is not amaanyi outside, g'omuntu gali munda mu ye but it is inside of him. ate gatambulira ku kifaananyi ekyo kyennyini ky'alina And it moves according to that particular image that ekifaananyi he ekyo has. ky'olina munda ekifaananyi ekyo ky'olina munda The image that is inside of you, kikuleetera okuvunula buli kyonna ekiba kikwetoolodde it compels you to interpret all your surroundings. bw'obanga munda weenyooma dda If you have already despised yourself nga inwardly, munda wafa dda when you are already dead ne inside, byonna byonna otunuulira ebweru ojja binyooma whatever you look at outside, you era will despise, bijja kubeera bifu and everything will be dead. bayibuli mulimu ebyokulabirako bingi The Bible has many examples. katukozese eki ekyokulabirako mu 2 Samuel Let us use the example in 2 Samuel essula 9 olunya olw'omunaana chapter 9, verse 8. Samuel ekyokubiri 9:8 2 Samuel 9, 8. tukuleko mu ngalo bishop waffe Let us clap for our bishop. gambe muzeeyi weebale tukola bulungi Thank you for doing us good. muzeeyo nno oyo atuliisiza ekigambo emyaka mingi He has fed us with the word for many years. tumuwuliriza ne tumwenyumirizaamu We listen to him and we boast in him. ani atusomera mu luganda Samwiri ekyokubiri essula ey'omwenda olunyira olw'omunaana. Ne yeeyanza n'ayogera nti omuddu wo y'ani gwe okutunuulira embwa enfu nga nze bwe ndi. owulira bwe yagamba Do you hear what he nti said? omuddu wo y'ani Who is your servant? okumutunuulira embwa eyafa edda Looking at a dog that died. omusajja oyo yali yalemala kale That man was lame, naye ekintu ekikulu munda mu ye but the most important thing inside of him, yali yeeraba ng'embwa he would consider himself as a dog ate embwa eyafa and edda a dead dog. naye yali mbwa But was he a dog? muziremu yali mbwa Was he a dog? naye nga yeeraba atya But he was looking at himself as a ng'embwa dog. ennamu oba ng'embwa eyafa Was it a living dog or a dead one? yali yeeraba ng'embwa eyakola ki He was looking at himself as a dead dog. kati engeri gye weerabamu So the perception you have about yourself yejja okusalawo amagendako will determine your destiny. kama yeebazwe Amen. ate engeri gye weerabamu And the way you look at yourself, yejja okusinziira ngeri ki gy'onaakwatagana n'abakwetoolodde it will determine how you relate with the people surrounding you. ekyokusatu The third, engeri gye weerabamu your self-perception. yegenda okusinziira n'embeera ekwetoolodde bw'onaagivuunula It will help you to see how you will overcome the surrounding musobola situation. okubeera nga mwenna muli mu mbeera emu You may be in the same situation, naye nga mulina endaba ya njawulo but when you perceive differently. abaana ba isirayiri abagenda okuketta ensi ensuubizi The Israelites who went to spy the promised bali land, 12 they were 12, naye 10 but the 10, nga beerabanga grasshoppers they saw enseenene themselves as the grasshoppers. ababiri bokka Only 2, be bagamba nti mukama yensi agituwadde they are the ones who said that the Lord has given us Canaan. so ekikulu emyaka gy'olina si kyekikulu The age you have is not oba important. wazaalako oba tewazaalako si kyekikulu Giving birth or not giving birth before is not the most oba wasoma oba important. tewasoma si kyekikulu Whether educated or not, that's not important. n'ekifaananyi kikyolina munda mu ggwe But the image you have in your life. munda bwe weeraba ng'okaddiye If inwardly you see that you have grown old, ojja kutandika nga tokyefanako you'll even stop taking care of ojja yourself. kutandika okulaba nga ofuuse to whom it may concern You may become to whom it may concern. kati ekifaananyi ky'omunda bwe kikyatuuka So if the inner image is not changed, n'ebweru kiba kizibu embeera okukyuka even outwardly it's hard for the situation to change. okukyuka okwannama ddala The true change, kutandikira munda it begins from inside. kyova obulokozi okkiriza na mutima That is why salvation you believe with your noyatula heart, nakamwa you confess with your mouth, kisooka eri mutima it begins in the heart. ennaku zino tulina obuzibu Nowadays we have some trouble. abantu bangi tuyimba ennyimba ebweru Many people sing good songs, naye nga munda tetuzikiriza but when we don't believe them inside. so kwe kusaba kwange So it is my prayer ti mukama akuyambe
that the Lord helps you okukyusa ekifaananyi ky'omunda to change the inward image, tandika okweraba nga katonda bw'akulaba. so that you may perceive yourself the way God perceives you. Katonda yali alaba Gideoni ng'omusajja ow'amaanyi, The Lord saw Gideon as a powerful man, naye nga Gideoni yeeraba nga ava mu kika ekisembayo obunafu, but Gideon despised himself because he nga was coming yeeraba from the ng'omusajja weakest clan. asembayo obunafu, He saw himself as the weakest man. n'ekifaananyi ekyo nga tasobola kukola Katonda And kyamuyitira. even because of that image, he could not do what the Lord had called him to do. Katonda ng'ali wamu naye, The Lord was together with naye him, nga tasobola kukkiriza nti Katonda ali wamu but he naye. could not believe that the Lord is with Kubanga him. ekifaananyi munda eri kyali kyafa. There is an image that was inside that had died. Ekyo kye kimu lwaki twakkiriza Kristo Yesu, And that is why we believed Christ Jesus. tutandika okweraba okuyita mu ye. So that we can begin seeing ourselves through him. Bw'oneetandika okweraba nga bw'akulaba, If you begin perceiving yourself the way he does, n'ebisigadde ebikwetoolodde even the surrounding situations, bigenda kutandika okurespondinga engeri gye weerabamu. they will begin responding according to your self-perception. Mukama yeebazibwe. Amen. Bannyabo ne bassebo katusome ekyawandiikibwa kino. Let us also read this scripture. Emyaka gye maze nga mbuulira enjiri, The years I've spent while preaching the natandika gospel, okubuulira enjiri okuva lwe nalokoka I began preaching the gospel from the time I got saved. 1990. That was 1990. Lwe nalokoka ne bankwasizaawo obukulembeze ne ntandika okulembera. When I got saved, I was assigned responsibility and I began Ne leadership. ntandikirawo obwa pasita And I began being a pastor olwalokoka. when I got saved. N'emyaka gye maze nga mbuulira enjiri, But the years I've spent preaching the gospel, okubikkirwa okusinga kwe nali nfunye the greatest revelation that I've ever received okunnyambye that has helped me nti Katonda njagala. is that God loves me. Era ate sinnaba kimatira bulungi, And I am not yet content. nziramu ne nkisabiramu Abeefeso egamba tusabe Mukama atubikkulire obuwanvu, obugazi, obugulumivu engeri Katonda gye yatwagalamu. The Bible tells us in Ephesians that let us pray to God that he may reveal to us the depth, the width, and the height of the love that the Lord has given to us. Mpulira bwe nkyogerako mba njagala nakkaaba nga muzeyisa enfuma bw'abeera. When I talk about it, I feel like I want to cry like our bishop. Katonda yatwagala. The Lord has loved us. Kati bw'otamala kubikkulirwa Katonda engeri gye yakwagalamu, So if you don't have a revelation of how the Lord loved you, kijja kubeerera kizibu nnyo it will be very hard for you okutegeera okwagala kw'omwami n'omukyala. to understand the love of a man or a woman. Abamu bamanyi nti okwagala bagenda kujja mu basajja oba mu bakyala. Some people think they will get love from either the wife or the husband. You go into marriage to take there the love of Christ. Ogenda mu bufumbo okutwalayo okwagala kwa Kristo. Kiddemu kibaddiremu. Ekikutwala mu bufumbo ogendayo okutwalayo okwagala kwa Kristo. Tebannakiyingiza kiddemu. Okitegedde? Kitusomere mu Bayibuli yo Abeefeso essula 3. Let us read in Ephesians chapter 3. Tandikire ku linnya 17, 18, 19. 17, 18 and 19. Abefeso essula eyokusatu okuva ku lunya 17. Kristo atulenga mu mitima gyammwe olw'okukkiriza. Mubeerenga n'emizi, munywezebwenga mu kwagala, mulyoke muweebwe amaanyi okukwatanga n'amagezi awamu n'abatukuvu bonna obugazi n'obuwanvu n'obugulumivu n'okugenda wansi bwe biri, n'okutegeera okwagala kwa Kristo okusinga okutegeerwa, mulyoke mutuukirire okutuusa okutuukirira kwonna okwa Katonda. Amen. Amen. Mu Luzungu ekigatta wamu naye wano bakyawula egamba may be able to comprehend So with what- all that sense what is the width, the length, the depth, the height, to know the love of Christ which surpasses knowledge. And as agamba, it surpasses understanding. Okwagala kwa Kristo kusukkuluma okutegeera.
So eno yali ssaala This was a prayer Pawulo gye yali asabira abantu bano. that Paul was praying for his N'agamba people. mbasabira And he said, I'm praying for you, musobole okutegeera okwagala Kristo kwe yabaagalamu. that you may understand the love of Christ to you. Ate kuno tebakukusomesa busomesa. And this one is not just taught to you. They Ne don't just preach to you, Katonda akukubikkulira bubikkulizi. but the Lord reveals it to you. N'agamba kugazi, He says it's Kuwanvu, wide, it is deep, kugulumivu, it is high. bw'ogenda ebuzibu okusangayo, When you go deeper, you'll find it. bw'ogenda ebugulumivu gyekuli, When you go up, it's there. bw'ogenda ku mukono ogwa ddyo gyekuli, When you go to the left, it is ne ku there. mukono ogwa kkono And gyekuli. also on the right side. Bulijjo otunula bw'oti, Everywhere you look, tya ayagala otegeere nti Katonda anjagala. He desires you to understand that the Lord loves you. Nnaku lumu twalina saavisi ku kyaki. One day we had a service at church, Mukyala wange yali aweereza, yali asinza. and my wife was Nze worshiping. namusangira yali worship leader. When I met her, she was a worship So leader. bwe nzija ne muwa high five went. When I came, I gave her a high five like this. Naye batabanyi baffe ne banga tugamba. But our son said, Naye n'agamba naye daddy, but Daddy, okwagala kwammwe temukufeekinga you don't fake your kuba love, tewajja katuuti ng'okimanyi. because even at the pulpit, you know it. Ne mbagamba the love of Christ is what is flowing through us. Ne mbagamba nti okwagala kwa Kristo kwe kukulukuta mu ffe. Kati Katonda bw'agenda kwebikkulira ngeri ki gy'akwagala, So when the Lord continues to manifest the way He loves you, ajja kwesanga nga the fountain of his love just flows through you. ojja kwesanga ng'ensulo y'okwagala kwe ekulukuta. Baluumi essula ey'okutaano Romans chapter 5, olunnya olwokuna. verse 2. So ekifaananyi kiri kye tulina munda, The image we have inside, ekyo kyensi kye yatuteekamu. it is not what He has put in us. No, ensi kye yatuteekamu. It is not what He has put in us. Bazadde bo gye wakulira bakojja, Your parents, your uncles, where you grew up bakutumanga from, amazzi n'okoma leeti, they would send you to fetch water and ne you come back bakuyita embwa naye late. tewalimbwa. And then they call you, they refer to you as a dog. Baluumi essula 5 olunnya lwakutaano. Romans 5, verse 5. Baluumi 5 olunya olwokutaano, nate okusuubira tekukwasa nsonyi, kubanga okwagala kwa Katonda kufukiddwa ddala mu mitima gyaffe ku bw'Omwoyo Omutukuvu bwe twaweebwa. Amen. Kati okwagala kuno kwe tutannaba kutegeera, nange sinakutegeera, This nkyasaba love- Mukama akumbikkulire. This love that we've not yet understood, I too haven't understood it well. I'm still praying to God to reveal it to me. Twafukibwa mu mitima gyaffe olw'Omwoyo Omutukuvu gwe It has twaweebwa. been poured in our hearts by the Spirit, the Holy Spirit that was given to us. Naye buno obwongo buno But this brain, tebukutegeera. it never understands it. Kyova olaba abantu abamu That is why ogenda oyagala omwami akwagale, you love a man to love you, ogenda okulaba takwagadde. but when he hasn't loved you, Kiki ekiddirira? what comes next? Aba omusajja yabuuza mukazi we, kiki kyesikuwadde? There is a man who asked the wife, what haven't I given to you? N'agamba ebyo byonna ne taata wange yabimpanga. And then she said that all those things were given to me by my father. Naye n'amugamba ekyandeeta bwano, And he said, the reason why I came here, nayagala onjagale. I desired you to love me. Engeri emu gye bapimiramu okwagala One of the ways to measure love bwe budde omuntu bw'amala n'omuntu. is the time that someone spends with the other. Ani asinga okumala obudde naawe? Who spends more time with you? Ye muntu asinga okwagala. That is the person who loves you most. Kati Katonda y'asinga okutwagala So God loves us most kuba y'asinga okumala obudde naffe. because He's the one who spends more time with us. Yagamba tagenda tuleka. And He said He will never forsake us. Naye oyo akwagala
But the one who loves you, ayagala obikkulira omukwano gwe yakwagalamu he desires to reveal to you the love that he has given to you, nawe osobole okuba nga omuwa obudde so that you also give him time. oba kijja Does it make sense? batubuulira ne batugamba the foundation of marriage is love Batugamba nti omusingi gw'obufumbo kwagala. naye okwagala okwo kwe boogerako But this love they talk about, it is human love kwe kwagala kuno okw'obuntu. naye okwagala kw'obuntu The human love kulina we kutayita has a limit. naye bw'obikkulirwa But when you get a revelation, obugazi the width, obuwanvu the depth, obugulumivu the height obw'engeri katonda gye yakwagalamu of the love of God to us, ogenda kufuna ekifaananyi ekirungi munda mu ggwe you'll get a good image inside you. ne bw'oliba ng'osula mu nsiko Even if you sleep in the bush, ogenda kuba nga weeyagala you will love yourself. kyokubiri ne bw'oliba osula mu nsiko Even if you sleep in the bush, ogenda kwagala katonda you will love God. togenda kwemologomya You will not grumble. ekyokusatu The third, ne bw'owulira akwogerako even if you hear someone talking about you, nti oliko ekisiraani that you have a curse, osula mu nsiko you sleep in the bush, togenda mukyawa you will not hate that person. kuli okwagala katonda kwe yatwagala That love of God to us, bw'okubikkulirwa when you get a revelation of it, kukoleeza omuliro ku mutima gwo it ignites a fire in your heart, ne kwongera okusindika and eri it, katonda and it continues pushing you towards God. byonna ebintu katonda bye yatonda All the things created by God, olw'okuba katonda yabitondanga kwagala because God created them in love, byagala okwagalibwa they desire to be loved. kebere embuzi Be it a kebere goat, pusi be it a pussycat. bodda awaka ng'ogyagala When you go back home when you love it, amaanyi gali ag'okwagala gagisika nejja gy'oli that power of love attracts it towards you. ne bwe ziba nkoko abalunza enkoko Even bakimanyi if it's hens, for those who rear the nga hens, mukama wazo azaagala when the master loves them, oluyingalayo zonna nga zidduka zijja gy'ali the moment he or she enters, they all run towards him or there her. is that power that draws Waliwo ago amaanyi olwa agasika. amaanyi agali mu kwagala agasika buli kintu kyonna There is that power in love that draws everything, okujja we bakyagala and it brings it to where it is loved. kanjogere kino Let me say ne this. katonda yagala tubikkulirwe engeri gye yatwagalamu Even God desires us to get a revelation of how he loved us. maanyi ago agali mu kwagala kwe yatwagala That power in the love, the way he loved us, gatwalule nga gatuzza gy'ali that it may draw us back to him. nze neewunya abantu I am surprised by the abaliwo people, mu ndagaano enkadde nga bayusufu those who are in the Old Testament like Joseph. tebaalina bayibuli They never had the Bible. tebaalina beekayirizi They had no intercessors. tebaalina ba overseer They had no overseers. naye nga buli waabeera But wherever they were, ng'amanyi katonda ali nange he knew that God is with me. buli ddakiika yonna Every minute, ng'omusuukundirako bw'ati the moment you shake him, ng'amanyi siri nzekka he knows that I'm not alone. neffe emirundi mingi But for us, many times, twerabidde nti katonda ali wamu naffe we've forgotten that the God is with us. kati eyo mu mbeera gy'olimu So the situation you're in, abamu katonda bamupimira ku nviiri z'osibye some people measure their God according to the hairstyle, they abalala have, ku myaka gy'olina according to the years you have. abamu kyeva bagamba oliko ekikolimo kya jjajjaawo That's why others say that you have the curse of your grandmother naye or father bw'oba on you. wabikkulirwa katonda engeri gye yakwagalamu But if you have a revelation of how God has loved you, ojja kuyimirira osinze katonda you'll stand and worship God ng'abalala bonna tebasobola kusinza when katonda all the others cannot worship God. kati lwaki kino kigamba abasingo And this is said to the singles. banga abasinga Many people, tumanyi nti okwagala tugenda kusanga eri they know that love will be found the other it is the side. love of God that will propel you into your destiny Okwagala kwa Katonda kwe kujja kuwalula kukusindiikirize kukutuuse mu magenda go. where there is a revelation of his love there is trust and faith in him Awali okwolesebwa kw'okwagala kwe waliwo
buli kuwanyisibwa. lw'obikkulirwa nti katonda anjagala Whenever you get a revelation that God loves me, otuula n'osinza mukama you sit and worship God ne weesiga mukama and you trust God. n'okkiriza katonda. You believe in God. Mukitegeera kye ŋŋamba? Do you understand what I'm saying? Olaba abantu abasinga Many people bagamba nzikiriza okusaba. say that teach me how to pray. Weetaaga funa revelation ya katonda engeri gy'akwagala. You need to get a revelation of the love of God. Nze tusobola okusiba ne mukyala wange oyo nga twogera We ne can tudda eka ne twogera We oba can be- ebigambo bivaawa. I can be with my wife, we talk the whole day, we go back home and talk. I wonder where the words come from. Twogera bino ne twogera biri ne twogera biri. We talk Naye about this and this and the other. ekitujjamu ebigambo ebyo But what brings out those words from us? kwe kwagalako. It is the love. Kati gwe bw'omanya nti mukama yanjagala So if you know that the Lord loved me, alina ebirowoozo ebirungi gy'oli, He has good thoughts about alina you. okuteesa okulungi gy'oli, His counsel towards you is good. togenda kutya. You will not be afraid. Kye nabagambye olw'okuba nze mmanyi nti bishop mukwano gwange, Because I know that Bishop is my friend, mbuulira wano nga sitya. I preach here without any Naye fear. waliwo akatuuti k'ogendako n'okubagana. But there is a pulpit you go to and you even begin shivering. Kati lava eno ejjawo okutya. So this love takes away the fear. Daki nkireese? Why have I brought this out? Engeri gy'onookyusaamu ekifaananyi ky'olina munda The way you will transform the image inside of you kwe kubikkulirwa engeri katonda gye yakwagalamu. is the revelation of the love of God to you. Era ngenda kikulekera ng'essaala. And I will leave it to you as a prayer. Nze mbagambye n'olwaleero nkyakisabira. Even to date, I'm still praying for it. Mukama ambikkulire That the Lord may reveal to me obugazi, the breadth, obuwanvu, the depth, obugulumivu the height katonda engeri gye yanjagala. of the love of God. Olumu bwe ntunulirako gye nakulira ne ntunulirako emabega, When I look at the past, nze mmanyi mu nsi yonna ndowooza nze katonda yekka gwe yayagala. I know that in the entire world, I am the one the Lord has loved. Omanyi waliwo gye bayita church language. There is what we call the church language. God loves you, God loves you, God loves you. Ti katonda abagala, katonda akwagala. Naye we osaana katonda akikubikkulire. But you need God to reveal that to you. Ojja kulaba nga ne bw'otambula mu kibuga kyonna olaba gwe katonda gwe gw'ayagala abalala You will tabaagala. see that even when you move around the whole city, you are the only one loved by Nga God. bw'otuuka mu kyaki bw'oti, When you reach the church, ekisinza katonda n'amaziga ne gajja. you worship God and even tears roll down. Ng'olaba bonna mu kyaki abalimu. That you consider all those in church. Gwe katonda wekka gwe yayagala. You are the only one the Lord has loved. Nze ŋŋamba bwe nti This is what I ku nsi say. ne bwe kwalibaddeko nze nzekka, Even if I would be the only one on earth, Yesu yalinfiiriridde ku musaalaba. Jesus would have died for me on the cross. Kati bw'okibikkulirwa nti katonda akwagala that deep, So when it is revealed to you that God loves you that deep, you not be worried of anything. toteekeddwa kweraliikirira kintu kyonna. Bayibuli kyeva egamba okukkiriza kukola okuyita mu kwagala. That's why the Bible says that faith works through love. So banyama ne bassebo, Ladies and gentlemen, simanyi myaka gy'olina, I don't know the years that you have. simanyi famire katonda gye yakulondamu, I don't know how the Lord got you, naye ye yakwagala. but the one who loved you, Bonna abikkulirwa omukwano gwe gy'oli, when you open his love to you, tewali kye yateesa ky'otajja kutuuka. there is no plan that shall not be fulfilled. Amiina. Amen. So ngenda tusabire wamu essaala eno. Let us pray together. Gamba nti ayi Mukama, Say, oh Lord, njagala ombikkulire omukwano omungi, okwagala okungi okwagala kwe okungi wanjagalamu. kwe wanjagalamu. Njagala ombikkulire obuziba, Njagala ombikkulire obugulumivu, obuwanvu obuwanvu bw'okwagala kwe wanjagala. okwagala kwe wanjagala. Kusukkuluma okutegeera kwange, Kusukuluma okutegeera ne Mukama kumbikkulire Mukama
nsobole okutegeera nsobole okutegeera mu linnya lya yesu. mu linnya erya yesu. So request endala gye nsaba, The other request I have, abamu ku mmwe muwandiika ku nnyimba, some of you compose songs. tuwandiikeko ku nnyimba z'omukwano gwa Mukama gye tuli. Let us compose songs about the love of God to us. Amiina. Amen. Tufuneyo alubamu nga namba That we may get a full album. nga yo baagyawula, When- ng'ova ku lumu n'odda ku lulala, n'ova ku lumu n'odda ku lulala, One song after another talking about the nga same. lwonna lwogera ku mukwano gwa Katonda. When they are all talking about the love of God, Nzikiriza ensi yaffe ejja kuwona. I believe our land will be healed. Abantu bangi bali malwaliro kuba tebabikulirwanga kwagala Katonda kwabaagalamu. Many people are in hospitals because the love of God has never been revealed to them. N'abamu bali mu makomera And even others are in prisons. beekyawakyawa dda, They have hated themselves. ne bwe bamuta olwaleero ayisaamu omulala ekiso. Even when they are let go, set free, they can pierce another. naye bw'abikulirwa Katonda engeri gye yamwagalamu But if they get a revelation of the love of God, tasobola kukikola. they cannot do it. So y'engeri emu ekifaananyi ky'olina munda gye kijja okukyukamu. It is the only way how the image inside of you will be changed. Getting a revelation of his love. Ng'ofunye okubikkulirwa kw'okwagala kwe. We cast away insecurity, fear. Okutya kwonna tukugoba, Kikugobamu okutya, okwebuusabuusa, okwenyooma, ebyo byonna bivaawo. it casts out self-despise, fear, and they all go away. Ate ne kukwongerayo ebiziba mu kussa ekimu ne Katonda. And it takes you deeper into the fellowship with God. N'otuuka wali Bishop we yagambye, And even to reach where Bishop said, n'osinziza ku mutima gwe bw'oti. and you worship at your heart. Ne kukwataganya, his love draws you into that intimacy. Okwagala kwe kukuwalula ne kukusembeza kumpi naye. Ne kukukaabya mu mutima. And you cry in your heart. N'owulira omukwano nga toyagala guvaamu. And you feel the love that you don't want to get out Kati of. oba tosobola kweyita mbwenfu, oba tosobola kweyita eyasiraana, You cannot refer to yourself as a dead oba dog tosobola or a kweyita failure. eyalemererwa, You cannot call yourself a failure. omukwano ogwo That love. gukwerabiza n'ensi gy'olimu, It makes you forget the world that you're in, ate ng'okyali mu nsi. yet you're still in the world. Bwetegendereza gusobola n'okwerabiza nti waliwo ekyemisana ekikulinzi. If you are not careful, you can even forget that lunch is waiting Awo for we you. tujja amaanyi agatuyisa mu nsi eno. That is where we get the strength that takes us through the world. Mukama abawa omukisa taata. May the Lord bless you. Njagadde ogattako kitono kwekyo mukyala wange kyatuyigiriza. Nzikiriza ate mweninga ng'abenyonyo mbanyogozeza bunyogoza. Have I just made you cold? Bishop Omuzindaalo Ngomazi. Bishop, I am done. Ennyongerayo obudde buyinza okuziba. Bameka ng'oweereddwa omukisa? How many are blessed? Engalo nga za Mukama. Let's clap. Abakubi b'ebyuma baluwa? Sumba njagala kwebaza. Pastor, I want to appreciate you. Maama Musumba njagala kwebaza. Olabika oyina bingi, oyina experience mu ofisi ey'okubeera mukyala w'omusumba. Mommy, Pastor, I want to appreciate you. I think you have a lot of experience in that office of being a pastor's Baagaliza wife. omukisa abantu bano. Let's pray a blessing upon them. Yagala gwe munyenye y'enkya, empologoma ya Yuda. Yagala gwe munyenye y'enkya,